Ekisembayo nga ngenda kusomesa kyatuleese mpa ekijanjalo kimu yero promotion yaki bameka wakiwuliddeko kino ekyaleero ebijanjalo byabadde bya mitwalo twatandikira ku mitwalo 15 akantu kano ng'ebijanjalo bibiri ebijanjalo meka nga mitunda 5000. Netutuuka tubadde ku 30,000 emyaka yonna ngaesatu naye tufuna akatale k'ekongo akatale kawo kati tusalawo tubasalire ku beeyi kubanga bemala ennaku 60 ennaku meka ate ku nnaku 7 mudde mubizze tusobole okusapulayinga abakungu. Kati kugamba ngu leero kyase bakutte ekibadde kya 30,000 ekibadde kya 20,000 ebadde bya mutwalo mu mitwalo ku 5,000. Ate mbadde nkusaba toyagala sente nnyo bw'omala okubisimba okola ki alo osooka ojjeko n'ebikoola ebisoobooza mubyoge obifumbe waggulu ku matooke tebijja nnyo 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 obiwa abaana balye naawe lya kama fetwagala ekijanjalo ngenda kubagamba kitukolamu kwata 50,000 lwali lwoka tokomawo enkya oba saa 8 nogamba ebijanjalo banga ku maduuka gaffe gonna bya mutwalo emeka. So ku lwaleero bw'obanga tosobola kubisimba genda obirye ebijanjalo bisatu bikwakira eki kiro twali tutugula enusu kasanvu nga ffe tugula ku balimi baffe bw'otwala kiro 2 ofunamu obukadde 2 3 ekitono nnyo kiro 2 zisobola kuba kiro 100. Naye twafuna obuzibu bwa lockdown olw'amasomero gano twali nga tusapulayinga ebijanjalo byaffe ku lw'omuggalo tufunamu obuzibu bwaki naye twebaza Mukama wakati mu muggalo ate bwe twafunidde akatale k'ekongo naye ffe ababyagala tugenda kubikolamu emigaati tugenda kubikolamu keekisi ne poleki twagala ekirungo kya zinc n'esumbuusa babiyita sawo yellow beans babeko baze kufuna genda obisimbe tobisimba kumukumu osimba wano n'okola bwoti tibiranda tibikola ki bw'obisimba ku ttaka erungi ebijanjalo bikwa kiro namba ng'ogiraba n'amaaso biteekako zino eminyolo ekiga eminyolo 20 kijanjalo eki esigira eki mukiga teekamu ekijanjalo eki esigira emu yokka bijja eyokubiri n'osiika n'ogoyerawo akawunga nolwekibaiteekunona basawo Uganda muyazze ate ebijanjalo byamu anafuna nawo mukufumba bijja mangu musagere oli waddenga okubisiika oli waddenga okubirya boyiro naye bwobirya nnyo boyiro ewe ofunamu ekirungo kino ekya zinc musagere ofumba nga ebyabuliyo naye bino bijja mangu ate ekirala bibala mangu ate bitwala enaku ntono. Ebbeeyi ekisookerako ddala tubadde tubugula enusu kasanvu kiro ffe nga bw'otwala kiro eno emu eyikwende ku mutwalo obadde osobola kufunamu emitwalo 44 ku 60 mukitegere naye twali nga tubitwala bebaggala tubadde nga tukyabitwala kati ekindabe ku wano tubadde mu mbeera eno ate abakongole pulezidenti w'ekongo n'addamu n'agamba tutandika okumutwalira so kati ebbeeyi yaffe ekiriko nga tonaba kutunulira kyakatale ebijanjalo by'oguza 5,000 nga bisobola kuvamu emitwalo makumi ameka ate osooka n'ogula ensigo bw'otunda ebbeeyi ya bulijjo 2,000 1,500 oba okubisaamu okusinga eyasinga ebya bulijjo. Aliwo ebintu ebyo tugenda kubayigiriza okubirima naye nga siteeka okubigula ffe teeka ebitulina okugula bintu biri bw'olunda obumyu oba oyagala oba toyagala sawo Uganda yebugula ebyo teeka bw'olima rosemary bw'olima cloves nutmeg sawo Uganda yebugula nga teeka nga ki tulina ensigo ya kasooli kiro emu bw'ogisimba ojja ku kiro 100 enkalu ate siteeka fe okubigula ebyo tugaba embuzi alo tulina muwogo akulira emyezi Emyezi 7 muhogo, naye ebirala tubawa okulwanyisa enjala n'okufuna ensigo z'omulembe nga siteeka fe abalina okubigula.